Yes, for additive viewing, kwani zaka deka no mina kusupport subscribing at on pele video no kalaiki. Bajita for additive viewing, comment section where yao overka break mu comment section. Where is a comment on target Gwanga Jason Dokwanga on following Avali Saudi Arabia, Avali Qatar, Avali Jordan, Avali Gwanga Bahrain, Matumedeko, Elamba Gamanti, Mobile Gwanga Mujik Mirako, in Vajita for additive viewing, Bana Mauri Gabasi Bagavaga trending, Kosana Mauri Gabagaka Gwan following Abambi, Ato subscribing on again Nekukade. Nabatans Jukida ba amauli gwali gatambatambula mega account avudde muchi yavudde mu aromatic entertainment sawa eno amauli amala gatambula ganga nabatanzi yakomeyo mu aromatic eri sawa yonna wandi mulaba mu climax oba muzanyo gwabatenda kweje mizanyo ebiri okuli climax yakatandika era nga tuli ku episode ndo za 22 mwemu sawa eno ya climax episode tuli kwa yabiri mwemu batenda yetu kwa episode ndoza nga ya chenda mweyo batenda tuli kwa episode ya chenda mu na yenga namba tanzi amauli ngata mbula gala ganti mikisa chukumi kufindoza mikisa ndoza chenda kuchukumi yako miyomu aromatiki ge mauli ya galaga saa wenu jukida wala mani ya kubali gata mbata mbula nti ya zemu aromatiki niwa mwaliniza ni sanyu ila alubu video watu wendizi kushumidi ya ngavula ganti ya bade azeo mchi mkambi aromatiki ya mikwano jiji ya mwaliniza musanyo dana batanzi jukira unako regulu yata devi fana nyivye ngalimu guanga ilia Swaziland Swaziland yata agenze kusinka na abantu abamu kwa abo aba sponsoringa Tanzi Foundation jukira soka muguanga ya Amerika kati muamerika ya vude kati ya ulekede muguanga ya Swaziland na batanzi munai jukira sawe nagina kuwa akomao kuwa Swaziland akomeo muguanga Uganda nenga chukwe katoka alumatiko kudamu kujiga tako gama zima chila ganga yakomeye mu nkambi ya alumatiki era emizanyo gye balomboddeyo giri ebiri mu batenda ne climax mwayinza okulabikira naye nga emikisa bagamba gisinga kubeera muzannyo gwa climax ogwakatandika ayinza okubaamu okukifuulira ddala ekyettabu ennyo emanyi nabatanzi banegatamu mu climax ate ajja kubeera watabu nnyo kuba abantu bangi baagala nnyo nabatanzi abantu bangi baagala nnyo nabatanzi engeri gy'azannyamu engeri gy'azannyamu engeri gy'akwasaganyamu ebintu bye ng'azannya firimu era timwewunyanga alabikidde mu climax episode ezigenda okuddako mu maaso eyo nebagita fa aditv gisubscribe likinga eya mauli gali gatambatambula nti yali avudde mu aromatiki naye amauli aganyiza okuba amatuufu ngoyinza okwesanga bali bafunyemuku obutakaanya omanyi bibaawo ebyo mu nsi bibaawo obutakaanya busobola okubaawo ne mukaanya ne mukwatagana bulungi nnyo ne mwesonyiwa buli omu n'asonyiwa munne naye nga climax n'omuzannyo gw'abatenda temwewunyanga mumulabyemu nabatanzi mu episodes tugenda okuddako maasi eyo era gegamu ku mawulire agatambulatambula agalaga nti munnaaye enkambi ya aromatic yazemu nebanga emu receivinga oba emukwasaganyanga omuzannyi waabwe oba nga mmemba waabwe oba aromatic kangambe mmemba oba aromatic entertainment mwana mwala dana nabatanzi amuyita tanzi era nga climax oyo emikisa mingi nnyo okubanga abeeramu mu climax emikisa mugisinga okubeera mu muzannyo gwa climax essaawa eno gwa aromatic era nga temwewunyanga mumulabyemu nabatanzi eno bagita fa additive viewing subscribe likinga comment section weriyawo obubaka buleke mu comment section ate sigalenga ofollowinga fa additive viewing mbagala nnyo era mbebaze okubanga mugye kumirako bamwita nabatanzi akomyo mu nkambi ya aromatic mawuli agatambatambula galaga nti kikakasiddwa nti munnaaye yandirabikira mu muzannyo gw'abatenda oba mu muzannyo ogwa climax jukira batenda episode ezasooka nabatanzi ne episode ezijja kati singa taliimu musubscribing fa TV gimusigalinga mu following.